FUFA drum zezimu kumpaka z'omupiira ezizannyibwa wano muda mu ggwanga nga zeetaba mu ttiimu 16 okuva mu ggwanga lyonna era nga ziteekebwa ekibiina ekya FUFA. Empaka z'omwaka 2023 zikomekezeddwa olwaleero nga ttiimu ya Lango y'eziwangudde oluvannyuma lw'okuba Busoga 2-1 ku luzannya olw'akamalirizo. Omupiira guno guzanyira ku kisaawe ekya Filipo Moli Stadium e Lugogo, era Darius Ojok ne Emmanuel Obua be bateebe ggoolo za Lango, ng'ate ggoolo ya Busoga eteebeddwa Lawrence Tezicha, era buli muzannyi wa Lango aweddwa 15% olw'obuwanguzi buno okuva mu kampuni eya Bet Power. Abazannyi tubadde nga tubawa local room bonus ey'emitwalo 15 buli player ng'afuna eze sente nga tanaba na kuva mu local room kasita tiimu ye ewangula. Era tutandise nnyo okwegatta ne kufufa mweno drum cup kubanga twagala okukula kunyanya omupiira mu Uganda. We have been working to be a champion. Last year we reached the finals but we didn't take because it was two-legged. But this year it was one leg. And we planned for it. We executed what we came to do. Ate mu mpaka z'amasomero, ttiimu ya Eden College esitukidde bwanantameggwa obw'empaka eza Gray Zone eno ekweza na mixed kuzannya n'akamalirizo. Aideni kuleji omupiira guno egwangudde ggoolo mu kubwerere era akuzannyiddwa ku kisaawe ekyalufuka. Ttiimu eno eyiseemu neza na mixed okukiikira ekitundu kino mu mpaka z'okusunsulamu amasomero agenda okukiikira Wakiso mu mpaka eza Uganda Second Schools Championships ez'omwaka guno. Nebaza Crispo ku buli kimu kyazatukolera n'abasomesa bonna bonna ne batimmentsi bange omutima gwe balaze beyanza sijja kwerabira Mukama Katonda kuvadde wantu gye tumusabanga obuwanguzi. Nga wano we tutuuse olwaleero twakatuukawo emirundi ebiri nga tukoma ku finals naye olwaleero tumaze Mukama n'awulira essaala zaffe ne tuwangula ekikopo ekyamazima tuwulira bulungi nnyo nnyo nnyini ddala. Ate essomero lya Boston High School n'entebe SS ge gayiseemu okukiikirira ekitundu ky'entebe mu mpaka z'okusunsulamu. Sentebe makulu ba masomero agasini ya Entebbe era nga sentebe wa ttiimu y'essaza Busiro Joseph Damondia Kauma yabadde omugenyi omukulu ku mipiira gino era yebazizza amasomero gonna ageetabye mu mpaka zino. Tulina oteekawo embeera ey'amaanyi kuba ffe tukiikiridde Entebbe kati ne ttiimu endala nga Entebbe esesi eziyiseeko naffe kusikwadde nga kale zo teziwangudde ekikopo kya leero kuba tukituddeyo ewaffe nenga yo aba district batulinde tujja. Zanyo ebirala abavuzi ba pikipiki z'empaka abasoba mu 15 basuze bulindala okuvuganya mu mpaka eza Eastern Central Motocross Championship ez'omwaka guno. Abavuzi bagenda kuva mawanga omuli Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda.